Omuntu bwaba asobezza mubbi asse mumukwate mumutwale ku poliisi mu ssaawa anamu munaana alabike mu kkooti. Ffe kye tugamba ku BOBI yange kyamukoleddwako kuba tetumanyi basirikale be bamukutte BOBI batuju ki. Bw'aba ayina omusango gwe yakola tubeegayiridde mumutwale either mu prison oba kitegeera oba mumutwale ku poliisi mumutwale mu military barracks sijja gye misango gyanagomola mumutwale mu military barracks ffe tubudeebude ekintu kyaffe tukisange eyo tumanye engeri gye tugenda okukikwatamu kijjawa naye kimenya mateeka omuntu yenna okujja n'alobbinga omuntu n'amutwala newoobeera bagamba teri ali waggulu w'amateeka newoobeera nga yegwe president tokkirizibwa etteeka constitution tekukkiriza oba kitegeera kutwala muntu musibira watalina kukola ki kusibira era njagala okugamba bannayuganda ekigambo nalufenya baakijjawo bujja naye wakyaliyo safe houses mwe batwala abaana baffe be tutakola ki gye tutamanyi kuba oba osobola okutambula bati wali nakuwoninga n'okuwoninga se oba kyenyumiririzaamu gwe Nassali lekeraawo okwogera tujja kkubuzaawo kitegeera ekintu kino abantu bakyanyumirizaamu bamanyi gye kikola ki gyekiri osanga omusibe ninako poliisi emu gye nali gye sitagenda kwogera oli najja nagamba mumumpe mumutwale mutulabe bw'aba aganya okwogera kitegeera omwesunga omutwalawo eyo okitegeera gy'ogenda omubonereza mumumpe muvuge tugende tulabe oba kitegeera so ŋŋamba bannayuganda mwenna mwenna actually tulina ekitongole kye tuyita human rights commission batudde basirise simanyi lwaki tubasasula ssente zaffe ez'omuwiw'omusolo oba kitegeera mu constitution mwebali engeri gye balondebwamu ne functions zaabwe mu constitution mwebali oba kitegeera era bali mu chapter 4 still oba kitegeera naye human rights commission nga tulajanira abantu baffe ababuzibwawo nga tulajana abantu baffe bemutafuddeeko abali mu makomera kuba human rights commission kibakakatako okukyalira amakomera okulaba abasibe bali mu mbeera ki ate era okuripootinga kibakakatako nabo bennyini okuwaaba omusango singa abasibe abo baba mu mbeera mbi okugeza nga Ssewanyana embeera gyakola ki gyalimu oba kitegeera tulaajana omusajja mutwala mudalo bwe tutamala kulaajanira ku social media gavumenti tevaayo kukola kituufu oba kitegeera so neŋŋamba bannayuganda tukyalina obuzibu bwa safe houses nalufenya kigambo kyeka kyavaawo naye tulina okunoonyereza safe houses zino ziriridda wa abaana baffe babatwala wa oba kitegeera bino ebintu byonna tulina obikola ki obinoonyereza n'ate nenzizaamu essubi bannayuganda nti bwe gwali bwe guti ku mulembe gwe twajjako bajjajjaffe baalwana okuleeta Museveni oyo oba kitegeera bino byonna byaliwo kati mbawe essubi nti olw'okuba nti tuli ku climax y'okusuula Museveni tusuubira tubisuubira bingi okukola ki okubaawo n'okusingako wano kuba bulinayo n'obeera ng'olidde ng'oli ku climax ogenda okola climax ogenda okulaba bw'oti ng'okoze ki ng'osaanyeewo oba kitegeera so nkakasa bannayuganda nga seetiriridde tusituke era nga bwe njogera nga mmaliriza nti gwe wenna wenna atasobola kudduka tambula gw'atasobola kutambula yavula gw'atasobola kwavula weekulule naye ng'okyusizza ekifo tusobole okugyako mwami Museveni agende mwami Norbert Mao lwaki sigwe musingira ddala okkubira omulanga kuba ate ye ali omukumu ategeera embeera zammwe abantu ba opposition era atusuubiza yatandikira ku nsonga Ssewanyana ne Ssegirinya endowooza gwe twali kubidde ennyendoolwo nza nonno mwami Mao actually wemma njogera ku gavumenti abantu bwe batyo abeeriddemu enkwe mbasaagala naboogerako bwe bwali ddi mwami Museveni bwe yatuulako n'ateesa n'omuntu ne bakkiriziganya n'akola kye bateesezza wali okiwuliddeyo sirabangako insidenti yonna nti so and so batudde ku round table ne mwami Museveni ne baggusa kino oba ne basalawo kino era nekikolebwa mwami Mao yeeryamu olukwe teyali amu bannayuganda lukwe yeeryamu olukwe ye yennyini nnyini oba kitegeera kati sisobola kuddukira ku muntu atasobola kuyimirira ku kigambo ki ng'olwaleero otugamba birala ng'enkyokola biki birala ekyo kimu ekyokubiri gavumenti ya mwami Museveni ne mwami Museveni gwentegeera obulungi si ye muntu gw'ogenda n'omuguza ekintu
oyino genda ngo genze mulaba ye kugamba obashegera ojaga nango genze kogera kubyanjigiriza abikugambe nga ye wabimanyi bwayagala bikolechi bikolebwe so bali bakozi ba M7 si bakozi ba na Uganda era wetu batunonya justice tetu depending la ku muntu ye 99 nakafo mu government ya M7 cause they will not listen boche bafa chimu mwami M7 abewo enonga ba basente za ba na Uganda sija gamba we bali enguzi nedda kati tugaita aga bikondo obachitegera bwe ba ususu utawe baba bwe ba susu utawe baba kati abo babbi bafuka babbi tosobola kutesa na mubbi you either omuwacho oyagala oba asanyawo obulamu bwo kati fete tugenda kukiriza kusanyawo obulamu bwaffe atete tugenda kukiriza bawa kyebaagala wabula tugenda kuyimirirawo tulwanirira amazima tugogereko paka Katonda wali tujulula sibula ba Neyanza nyone yanzege abalabi ba GTV mwebale nyo tu followinga ansaba mtu followingire ddala